Njagala tunoonye Ssomero. Master Mudigo si. Abera mwatulabiddeko ku Ssomero. Balita wansi w'omuti. Pulimane sukulu. Nawe. Ewa Master Mudigo si. Ya pulimine sukulu. Pulimini. Pulimine sukulu. Master Mudigo si. Bagame tebanali. Tugende. Walirabyeko. Tanali. Master Mudigo si. Banaye ani asobola otubuulira ekituufu we lyazze ndi ngo Master Mudigo si abadde atusomesa awaayo watulabiddeko ku ssomero lyaffe omusomesa ye Master Mudigo si essomero ye pulimini ye pulayimane sukulu wansi w'omuti pulayi ekanjogera oluzungu ye wansi w'omuti pulayimane sukulu mwalirabyeko tebalirabye jja tugende jangu twambuke keninguru kati gye tuva ate gye tudda sempulina n'enjala yanoonya dda ye tugende tunoonyeko eddakiika emu tudde eka masta lwaki wenjogeranga naawe oyogera naaki kati nsirise muyite ate ffena tumunoonya babiri Master Mudigo si taliyo naye gwe gwatalii nange nkwateri katiba Master wuwu ate oyo masta si ayina omutwe ogulimu bwe kati ogwa bolo ogwa bolo ate wetulabira omuntu ng'ayina lumondo oba omuwogo oyo yaba Master Mudigo si ate ng'omwegenza tassaako nkofiira tassaako nkofiira omutwe gwe gweraga gwokka n'akapale kaba kamutippe weekati nettaayi yoye Master Mudigo si yoyo yennyini yoyo Master wuwu gwe Master Mudigo si nakuwulira ng'ogamba nti gwe layira maama nnyabo nsirike munoonye gwe yita naye naaki tunoonyeza nze mpulira mbikola ebyo kati essomero baali tuttewa nze simanyi na ssomero lya pulayimane sukulu gye liri tomanyi kwogera luzungu balita pulayimane sukulu ani wansi w'omuti pulayimane sukulu pulayimane sukulu nonye ssomero Master Mudigo si wuwu nze masta ne bwe tunaamuyita tagenda kwanukula ate koyogedde ku kyenjala naye naaki sitookisi wazijje sitookisi anti tatange yafa yeyazimpa kati ate gwe ki ekikkaabya kutatunoonya essomero ebyebisitookisi laba oyogera ne ku bya sitookisi gw'oyambadde ziriwa olina naki siyegwe yaleetedde jjajja okuba nga nzijjako sitookisi kaki zange n'engatto zange toyambadde tokubye na kikalu ani akonyumye bambi yunifoomu yange okuluma yubufoomu yange laba n'ebisikaati bibyo bisikaati kino yubufoomu eyo yubufoomu si yubufoomu kale ensonyiwa tunoonye ssomero ate ng'omaze okunvuma naaki nsonyiwa naawe tunoonye Master Mudigo si mbadde nnyize naye ngeri gye twagala okusoma naaki essomero tulinoonyeza muli ali ekyaganya olabika Master Mudigo si talabika nze ne wentuuse engeri gye siina nsawo ebitabo bitandise okummenya ndi naawe wali obaddeko n'ensawo gwe kati omanyi kyetuba tukola ogula yubufoomu ng'ogula simanyi nsawo naye bwe wayogedde ku kyenjala nze enjala yannumye dda nange nannumye dda nze ekyengenda okukola kanoonye ekisooli njira meketako nalaba nfiira wano nze sijja kulya kisooli Master wuwu Master Mudigo si Master tunamunoonya amaanyi gamaze okuddamu naaki essomero baliyita batya Kyamulabi. Essomero baliyita batya? Pulayimane sukulu. Pulayimane sukulu. Baliyita pulayimane sukulu. Lyo tuba tunoonya. Nze ka ntudde wano woofunayo ogwengedde nange ompaayo. Omu. Omusooli.
Leta ebiri. Leta ebiri. Anjira nga ntundeko wano. Master, wuuu. Oyo Kyamulabi. Amanyira kamono mbole katonda. Master, wuuu. Hey. Ha! Ha ha! Nachi! Woo! Opera! Waji? Ha ha ha! Gwe! Opera! Nange kasori mulese. Ofunya kasori? Mulese kasori. Nabalabala bepera. Ha! Funya pera. Hmm. Mponya bikasori bebyo. Nawe lyako. Ato yali munekiwomera keketa keketa. Keketa gwe kisori. Eh? Nga bwe mpa ku mapera. Nachi! Twatambudde fenaba. Tosola nayo kubana mapera. Abiri mama atego ofunye birungi olonze na kutale. Ai mama. Gwa. Ngaje. Tosonkoza. Tosonkoza nyo. Ngoga tosonkoza. Kanye bibiri ngawe nima ku musoro nga nna. Ari gwe bade kulumanyo. Oba tugende mu kadiba tugem. Eri wansi. Atoba master taliwo. Tunonyeze somo. Na ye nkoye. Tugene mkadiwa. Nkoye gwe. Wandi ye muse. Mkakufu nye kiswoye. Na ye kikaka sinya nye. Mamuza ya mamisi. Kugambi. Bino tunabira bira waka. Kati wa manche tuba tukola. Nge muka tugende. Tunonyo gusembayo. Mbabi gana. Sidamu. Sidamu kunonya Ssomero. Nasi. Nakulabirawo. Ate mtu. Natali wa kusoma gwe. Nze wansoro donnonya Master Mudigos. Ngonsoro mwikipula imane sukuru. Amulabeko. Nasi. Nasi. Amulabeko. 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 Yabuze ni Ssomero. Ate aliwa gononyeza. Gwe wali wansiba mbyo kusoma. Ngamba mama mukwano gwange agenda afune sente nga nze ntudde. Ate bibyo biri mu sente n'ebyange byali mu sente. Yonka nawe. Bwe ndabye nkubuulira ekyamazima Kyamulabi. Okusoma bwe kugaana. Nga bwe kuganye bwe tunoonyeza omusomesa n'atubula. N'essomero pulayimane sukuulu ne tugiraba nga teriiwo. Nze bwe bigaana. Bwe nfuna ntwala nga ngenda. Wafuna twala jangule tena biskati. Gwe. Wafuna twala ngangenda. Ngolego. Ngangenda. Ogana Kampala ngabe wamfera. Na choka sisola funa twala Kampala. Wanimba, Morris ya kutwala. Kati onangira ye. Taya kutwala. Katola gaba. Kanfuna omusajja. Agenda okumpasa. Nasi. Nina funa omusajja mpasa. Kwenye tuloza vya kufumbiru wa gwe, nakula wa dena chitoyagala kusoma. Nari njagala, neri tabombirina. Chitoyagala kusoma. Omusome so woku nonya, ne puna imane sukuru. Puli minna mane sukuru. Puli minna. Na, chitabayo. Katinze nenda kula antia. Anze mba dengamba, nawe sara wongo omuntu, kuba okuze. Nange ndi mukuru tondaba. Ebbeera olina nange nnina tugende eyo na gye tugenda. Nze ngenda kufumbirwa era olufuna omusajja antwala. Oba gw'osigala wa jjajjaawo ng'osigala nze naaki. Ngenda. Naaki, naaki. Abaana bange bwe ndibazaala ndibalaga ku bitabo nti nasomerako wansi w'omuti pulimminale sukuulu. Kati nange ka ngende wa jjajja mugambe ebiri. Nze munnaaye eby'okusoma kati biganye. Sigenda kufumbirwa. Nze ngenda kufumbirwa sigenda kubanga ngumiikirize nga nagumiikiriza Mulisi mwana gwe. Mulisi nga mwagala. Nalaika yali muyaye. Natulimba kubanga Kampala. Naye nze nkyalimu essuubi. Olaba weefuna omusajja ng'agenda mu Kampala. Mwana gwe amanyi bwe nnyinza okwambala olunaku olwongwa ndeutegekedde. Olabika tobimanyi. Nze sigenda kufumbirwa ka ngende ngambe jjajja. Naawe olabye nnyo nze ngenda mu bufumbo. Bayi Nachi. Bayi. Weeraba. Ojja kungobera ngenda kufumbirwa. Nze sijja kufumbirwayo. Onoobeera wa jjajjaawo. Weeraba wuuu. Get
Kyamulabi. Wanje jaji. Lero ngo yangu yeyo chichi. Bagobye. Neta jaja. Hey. Tebangobye. Chichi. Anti ulusi toyagala kusoma gobere yo noyagala okuzanya obuzanyi kati kusomera olabika otoloseeyo. Kusira tano jaja. Yendi. Mhm. Oli otya? Yendi jaja. Iyo yangu yeyo nnyo. Njaja. Isa wazizi notezinaba. Njaja sinza ya gado kwangu wayo. Hey. Ssomero. Njaja. Eh? Ssomero master. Abadeki master. Master mudigosi. Ssomero njaja wansi wa mti preliminary school. Tadidi iwo lyasenguse. Tadidi iwo? Iyo jaja. Diarazewa. Jaja tulinoonyeza nena kibuli wamu ne tugende eri ne tugende eno. Ne tukebera nkwa ne mu busubi tulabe oba master mwali obe. Ddala temulimba. Nga tewali jaja. Ndinoonyeza buli wamu jaja. Baka wenkwe ne ngamba kankoba. Oba nkuba onkube. Kale laba omukazi nekooyedde ate kaakati ngende eyo ku ssomero era nina kugenda. Jaja sirimba teririwo jaja. Tugende bugenzi. Sijja nakutuwa. Jaja nkutwala olabe nti teririwo. Tugende. Ebyo kambi teeka awo nabisanga. Jaja teririwo ssomero. Tugende ate bwe banga nendisangayo nja kukuba. Jaja. Kulembera. Jaja wansi w'omuti pulimanale sukulu. Oyiseewa, kale. Kaka oddawo wuzuumirawa, tulagawa. Jaja tugenda wansi. Anti nagambye kulembeera kubanga nze nja kukubira bwereere. Jaja. Nanguwa, temwagala kusoma. Obwedda muli n'ennaku. Muli eyo muzannya buzannyi. Jaja tubadde n'ennaku. Tayagala kusoma obwo saagalira ddala. Omwana n'abeera awo, tayagala kusoma n'akubonyaabonya. Kakati laba bwantambuza olugendo. Bumusomesa te. Yalagawo. Nga yangu wakwerire kakuwuzuuma. Olwo yangu we. Jaja libeera wano. Libeera wa? Lyerino. Nga nange sira. Tunasobola okutuuka? Jaja tutuuse. Tutuuse? Wano we wa monster jaja wabeera. Katonda ndiwo. Omusajja yalagawa. Ono omusajja mubbi bubbi. Jaja master twamunoonyeza buli wamu. Omusajja yalabikirawo mubbi bubbi. Omusajja yali emimonde gyange wano ate ng'agyevumyavumya ng'alinga atagyagala ate ng'ajja kugiryayo gyonna yagirya n'agimalawo. Sente zange zonna yazitwala n'azitwalirawo bwereere. Omusajja ono bannange kiki? Omusajja ng'ayagala birungi byereere. Ayagala kuwuuta nnyama. Ennyama. Buli kadde n'akusaba ennyama. Ssebo. Eyansaba n'empale. Kunze empale ngulire omwana ate ngulire naawe omusomesa. Musomesa wa kikaaji. Jaja tunoonyezaako nenaki ne tugenda paka eri. Ne ku byalo biri ebiddako nga tetumulaba. Ono muyaaye buyaaye. Nga tetulaba na ssomero n'abaana tebaliiwo. Musajja mwewuunyiza musajja mubbi. Kale agende oba agenda tumuwonye n'okumuwona yali atubba musajja wa kabi bubi ono. Kyamulabi? Anji jaji. Kaakati tugende eka. Anji jaji. Oyangu wako mangu ogende okwata ebidomola okima amazzi mangu mangu. Ii jaja na... kumusana guno. Ate omusana guli luddawa anti ebyo by'otoyagala kukola. Jaja. Sisaagala mwana taagala kukola.